Samegatron Kori, tuga matino vena kusubscribinga, likinga, atuvirenga, o sharinga. Congratulations, zigenda heri mwana mwala Vivian Tendo, kwera nti finally, achikoze. Baba de wali, amugwanga, ili ya Kenya, oba itawo ku Mombasa, omwala ogwo baguita Mombasa. So, ebigambo bitambulira ddala mungi nnyo nga omwami Moses, amutwala mu butongole. Jukira nti wasoka n'okukyala, era navayo n'embanga, kubalaga, kumukutuwa Megatron Media. Umanye bintu sibi yangu, bintu sibi yangu. Nemu kama Katonda waba kuyambi, nofuna msajia kwa gara. Wesunangako, noise mikono mmasu, nogai mkama Katonda. Wewali, abantu manji, abano nyo ufumbo, abano nyo abantu waba gara. Na inga tebaba laba, na inga mkama Katonda. Ngabo ichigambi, waba asazeo, anakuyamba, nguise mkusaba. Na uko mtu wa kwa gara, oba inagenda noyo. Ajuku nanti, mkusoka, Vivian Tendo, amole gavayo, negategeza nti, alimu love, ni agayo kubaita Musa atagenda gayoyo aliwali kutimia wakiso jayansi auno waluwa msaji wa mkurukuru ila guwevena baganti bali bali mulavu yenja uru but finally God is good yafuna omuntu we kubaita Moses elini ya nere ulioko bidiri intawanya na ye abasenga doza mchimanyi dozo labi mbeda weri all in all munsenu omchala ekitiibwa kye oba okufuna essanyu yeetaaga okubeera nti afunye omuntu amwagala amukolera ebintu bino bino eby'okuteeka emitima wakati n'oyambala eggomesi n'oba nga onena n'otonya kye bayita mooni oba mooni yali ali bannange neetaaga nendaba ku mooni saamulabako naye abaganda balina olugero batera okugamba ayambadde n'atonya mooni so awo nno okwo kwali kukyala era twava ne tubanga tukubalaga wano embeera yali ya kabi nnyo awali omukyala Princess Remy era ebifaananyi ebyo byafuluma leeti era wano we natuuka ku Megatron anembibawa so kakati tutuuka ku mukolo gw'embaga bamwambaza empeta eyo empeta eyo eba ya buwanguzi naye nga tunuulidde ku vidiyo ez'enjawulo kuba sibaddeeyo Justin School pinze mu vidiyo buno nembanga ngamba bale ba Megatron kambaletere ku mukolo guno balabe gwali eyo n'omusajja wo naye muteeka ku pressure muteeka ku bunkinki omuga nange njagala ebakolidde Vivian Tendo njaka iba kuri Vivian Tendo ndozo okulaba omukolo guliko abantu batono waliwo abategeka emikolo naayita buli kimu buli kimu buli kimu kati nze omukolo ogwange atasonze tojja bannange omuntu ajja ku mukolo negufuuka ogugwe tunaalya demmere n'atandika okugeya bannange omugolo omulaba obukoyekoyi laba nno bw'atambula so embeera bwetyo bwebadde awo ng'ali ne taata we jjukira nti ebintu nga bwemanyi ku mbaga taata olumu yakugaba yeeri ina kutwala mu ngeri enjawulo so akakati awo bali kumwala ogondoozo olaba balina wo kyaliko baba ddaawo ngaessanyu lingi omukwano guli waggulu omanyi ebintu bino eby'omukwano okubeera nti gujja kunyumira funa omuntu gw'oyagala ono omwana muto Lafrey Vivian Tendo ndowooza ali myaka kinene nnyo 24 naye abayimbi okola okusalawo si kyangu kuba tulaba abayimbi nga bashiba bali myaka 3-5 bikyagaanyi bano ba Space Diana bw'otunula mwana muwala Irene Tally omuntu abuuza raga nti owaayi Irene Tally yeba mutwa aladdi aluddewo okumala ebbanga bye batandika Swang Avenue eyo naye nga ebigambo bikyagaanyi ate amebala bangi tubalabye bazadde naye embaga baganyu ziba kuba n'okwanjulwa kwennyini kugaana n'okukyala naye olaba nga Vivian Tendo omukama Katonda amuyambye omusajja John Moses nabanga asazeo n'agamba kangenende beautiful Vivian Tendo namulabakaawo ku nali ku station awo anajja okukola interview ng'anyirira ng'alabika bulungi nengamba Vivian kituufu mwana Moses awerinnya kakwetwalire omusajja wasala okubeera nti akuteekamu ensimbi olina kugenda kufumba bino ebyokuyimba n'obivaamu tube abayimbi bangi abavudde mu bintu bino the likes of ono omwana ono ayimba gospel kati ow'enseenene munnange nakimera yava mu bintu by'okuyimba kati ali mu bintu bya charity era n'omusajja amulabirira bulungi kati nsuubira byanti nayinza okusigala ng'atuwa naye tumanya omusajja agamba ava mu music temuli kyoyagalamu by'oyimba nze by'oyimba okufuna anti abamu bayimba kufuna sente abamu bayimba nga passion yaabwe naye Vivian Tendo abadde asoma abadde ayimba kufuna sente kuba back then yali aline rafiki yese Omar rafiki bwe yavaayo jukira nti ebigambo byatambula bingi mbu yesi yali ategeye ekibatu mbu nga oyagala nnyo okuwumpukuma n'omwana ono amulye amulyeko ekya julaina banna abaganda balina ebigambo mbu ekya julaina n'abanga agamba asigenda bisobola yesi yanyiiga n'abanga amugoba
Bula mne vokaruba mwao, nga music itachatambula bulungi. Yoke nanti, ayesi, yali amuandikire nyimba zonnaze, mwalinga muwulira, nga ne production yenyini, amuyambako. Kakati, ebintu we yamugoba ne bigana, naga wae, nkoze echi. Na imba imba kao, stile ila ne bigana, naga amba nkoze echi. Abu yafunira gayo ono, amuagare nyo, amuweseze echi tiwa. Ero, baitha okuchala kwali kwa mulembe, nga ukulaba au, mwalaba gomezi ya yamba, nga za mulembe, amajorube nogo na, omusajja. All in all, Moses, awade mwana mwala Vivian Tendo, chepezi. Umayo msajia wavayo kuwa chepe, na wina kumweba lizada nunga maa tata. Kanzari, ubanzala abana bitano, ubalu kumi, kasoba ngonkoli debilu unji. Kuba, binu vyo inukoli leo mchala, na asanyuka, ili sanyu kumwe sachitiba. Batu manji baba zedemwe ya abana, abasajia baza demu baka za abana, labanono, baza demu baka za abana. Ingate walicheba mkoli de wade, na yono tanazala wade omulema. Uno babi mukolete. Abano manu mukolete Embaga eno naduka. Adeba ino obuzivu. Na inga kansubile. Anti. Ano wekasami kama Katonda. Abile inga abayamba. Ufuba yukutambule bulungi nyo. Embaga anjaga deba de abantu batonu simu yeye. Bana abantu babi ilaku mbaga za fini. Bage ya umulabi ingatu. Esweti tanyumi. Make up wa mkole tanyumi no obuza go ogo. Bali bakubi. Wachite watu lete de make up artist wo. Ya abatu kuba. Ya abamu kuba. So. Chochu njini chichiri wakati. Iranga congratulations zigendewa Vivian Tendo nkwebazo kubira nti tuse kubuwanguzi ne Moses kwebazo kubira nti omuchalo mtute mungiri eyenjawulo. Mozari Begerton is my name. Nsaze ogamba nti omusajja obomu tali akokoye njiridde olunaku luno olwaleero ngasera ko mukutugwa Megatron gambagamba nti no abera ngo subscribing likinga ate oberengo sharinga abatanatwala mbasabira birungi byerere era nsabira mukama Katonda abirenga abayamba namwe babatwale temugenda kudibira kulujja bagenda batwala mbere bagumu nga nempisa kwotadde abale manji tutajigale 5 ku Megatron gwe just we 10 lebe 10 kumukutu tuna stories nyingi nyo no mwana ono yayimbye sodia ara interview na jirese weri mwana wampisa mugenda mbere nga mulaba ku interview yo tuva ku mukutu gwa Megatron commando stories ndana nyingi nyo we break news.